Omuwala onategere kiseeke lya Jamila ne mukwano gwe Jamiru Mukaya ebakoze effujjo lino era nga bagenze okutuusibwa ku poliisi nga Mukaya ebiri ku nsita kyabitegeera. Omwenge gumuweddeko olwo n'alyoka lubaviira ku ntono. Kigambibwa nti Jamila azze yeetambuza bulungi n'akubira ne nnyina essimu okuva eka yabwe gy'abeera gy'amutaase ku musango gwaguddeko. Poliisi ebadde yakamussa mu kasenge nnyina w'atuukidde ne bamugulirawo olwo Jamila ne yeesuula n'alambala okutuusa abapoliisi bwe bamuwadde amutwale mu ddwaliro bamununemu omwenge. Kino kisattiza nnyina kuba nti abadde takimanyi nti muwala wanywa omwenge bw'atyo n'aleeta mmotoka ya buyonjo mwe bamutadde ng'ayambibwako abasirikale n'abazira kisabaala emututte mu ddwaliro ng'ekkomera alireseemu munne Jamiru. Mukubidde n'agudde nange mu ddwaliro nemukubira nti oli luddawa maama mwenge kufuna mpeke bansibeko ne pulasitiki. Jamiru asigadde alumiza Jamila nti yamugulidde omwenge. Mwe yatugambye mulaba mmwe mujye tugendeze nze ngenda banywesa byonna nze mumbere bweze confident kasita Jamila gwokoze eki gwoyogedde ffe oba otunywesa. Ongeri musajja mukulu Tom Sekatawa ow'erugaze akongozza omumbejja Namaalwa okukakana ng'entegekete zimufambye n'agwa mu luguudo wakati nga takyajjukira nti ayambadde essuuti. Mmotoka ya poliisi ebadde erawuna bwe mutuuseeko ne yeekwatako omu ku basirikale abagibaddeko nga bakira bw'addamu ebibadde bimubuuzibwa mu luzungu olw'ebitege. Onywere ku mwenge nawe okedde nnyo muzeeyi. Just being able to wear just accordance to me. I had to drink. Don't you know tonto? That is what is sort of expensive. It's not expensive. Chovola onyo mwenge. Onyo waragi. Bitosola beer bay. I don't have a money of just buying water beer. Sekatawa bategeeza nti abadde awummuza ku birowoozo kuba abeewuwe bali mu ddwaliro e Kawolo. Poliisi bwe kizudde titakyasobola kutuukawo we kwe kumusitula ne bamussa ku kabanga lyabwe ne bamuzza mu maka ge we basanze abamumanye nabo ne bamusitula okumuyingiza mu nju naye nga wasibe kwe kumuwummusa mu ggalagi. Bamuwadde ku minfuna alyako bw'atyo n'asabira gavumenti emirembe eyagula mmotoka esobodde okumuyamba nga bw'agamba nti nze anatwalibwa ku mmotoka ya poliisi ng'asizizza musango. Ssenabula baagala ayina ne Mukasa Kivumbi wakusakidde eggulu eno Crowbukede TV.